Hey, waswa Emmanuel Mugamba team wena abatugobera ku Ugandan lifestyle malamusizako kansubire muri bulungi nyo. Tukwane Rose Constructions ngabuli joku 0 7 8 8 9 7 9 5. Yeah. Okay, wana fa Rose. Babera okubanga bakutusako ebikoragano okuzimba. Guba plan za mayumba nebya lebiliko ngebyo. Of course. Njagala nokulota alikire ku achifana ni echemula bako echisasana. Kumikutu wejenya ulejifane cha chafumizidua bandafi aba company nkozi yenyonyi eye mfaransa emanyikidua nga eya bus. Maulika gasanyo nyo, ulefanyuma wejifane cha chisasana chente gede konti Uganda ya solo kwangi pache singa enyonyi bili ziite A330 niyo. Chikacha eya bus A330 niyo. Ngenyonyi zino bazita zibwa aguga enyonyezo bili azali nyonyezali ordered by Ugandan government ngazigena kwa zifulumira manya aga company ya fema nyikidwa nga Uganda Airlines enyonyezino zenyonye bili eza gatibwa kunyonyezi eza sokugulibwa enya zemita bombardio CJR 900 muzijegere nyonyeza fezo ezali zikolera mu limo mulungi twasoka ndikule nyonyezali nya nga bulimeti kawa saba zensambu mu mukaga. Eranga zaatekebwa kubanga zikola short travels nga Kampala, Mogadishu, Kampala, Dar es Salaam, Kampala, Juba, Kampala, Nairobi. Wezi chosi, zibendenga zitambula. Enyonyi za fezo ziko zomulimu gwa amaanyi zizenga zeyambisibwa ne mukuchima bannayuganda mawanga ag'enjawulo abadde stranded zizenga zikola omulimu ogwo. Naye oluvannyuma gavumenti yatutegeeza nti yali ekoze order enyonyi ddala B zi Airbus ekikacha A330neo ze mulaba kezo ngebino ndibwodagana ku nyonyezo enyonyi eno yasobola okubeera mu kibaita first flight oba okusooka okusaabaza abantu genda kuzomezi 12 October 2017 kitegeeza nti nyonyi mpya ekyali mpya ku katale ze zimuli zitugenda okufuna twogenda ku nyonyi etikka abasaabaze abali mu 2005 abasaabaze 2005 be bantu betikka. Tuogera kunyonyi e costing obukadde ba dollar uli wakati we 2005 mu mwenda nokudda aguru nyonyi ya bei dala enyonyi eye mpya ezifulumye nga ziriko flag za Uganda ezigambye okubanga zezaffe zigenda okujja eza A330neo okuba mu kampani enkozi enyonyi e Ufaransa emanyikiddwa nga Airbus zino emu ku kampani zesimu kukola enyonyi mu nsi yonna ojja kwogera ku Airbus ne Boeing zezimu ku kampani ezomutawaana mu kukola endege era ng'ennyonyi ezo anytime nawe ojja kuba zinaadinga wano ewaffe Uganda. Twogera ku nnyonyi esobola okutambula kilomita 8 buli ssaawa kye bayita 800 kph kilomita 8 pa ssaawa okitegedde wa palawa kitegeeza wampa enyusi nnungi nnyo teba yakusaaga. Twogera ku nnyonyi esobola okutumbira mu altitude eya mitas omutwalo gumu mu lusanvu mu bbanga eyo zibera futi ng'emitwalo 3 n'ekintu okubanga enyonyi eri mu bbanga etambula alisembera mutu ogera ku nnyonyi esobola okubanga etambula kilomita z'omutwalo gumu mu 5 nga tetuddeko wansi bwe zituka esobola okutambula kilomita z'omutwalo mulamba mu 5 kati beera woli obale distance ya kilomita omutwalo gumu mu 5 omanye ensi kimu osobola okugenda nga temuze mukuumira nde kufuna stop over tewa munywa mafuta bamunywaki yenyonyi zetwogerako ezo eza Airbus A330neo. Abatagaliza banyizo gamba nti era ennyonyi myaka jamenye jogula ennyonyi my friend bagamba kolinawo akatono kogenda nako tumaze emyaka mingi nga tulina airline ya ggwanga ojjajja okutandika okukompyanika ku Rwanda ngezirina nnya. Yes, Rwanda is Rwanda era Rwanda eyina ezaayo okitegeera ne tujja tuukawo omulagame Ethiopia ngeina 10 Ethiopia erudde mu kintu naffe tutandisa okuweza katoziri mukaaga mu service tunagenda okuyingira 2 nga tulina ennyonyi nga 8 10 oba okitegeera erwa ninasema okumanyanga rwanda ena 12 zino Airbus balinanga nyanguza oba okitegeera ne tujatuukawo yandi Uganda is a very rich country okusinga Rwanda n'okusinga ensi endala zemumanyi oba okitegeera. So tusimbeko necho erabika abana ku Facebook nga mugamba nti mujja kuzitula kale temuzitula mu ntobazi n'agaana otambula mwebuza ensi emabega ate simanyanga ennyonyi zizi ate mudemugaazitula ne weebuza bannayuganda bakulowooza mutya. Oba okitegeera tuli ku lifestyle.